Yes, Fadi, you get news in Baniza. Mwasibi mutia mwina, mwini mutia ngena kuwa samu subscribing ati ya mwenyegine kade mbana mauli ya gabaga tundinga okwetu ule guanga ya tu Uganda mbani apodisi wa isambla tambla wapio ule utole runge doku wanga alukula na hii ati doku wanga azaa juki ya nakazi wei azaa deku na kuru woku vidi wapio ati doku wanga azaa na yawa singa bagamba wei pigu tewe gumba kubantunga wa nakazi wei ulisa wa muka milango wa muli soro utole wajia kukuloga yawa singa bagamba wei pi ayakala nyo kwe mulisa ayakala nye metuyo kwe mulisa yani bale Adam kamera nga mazo kubanga azala abasinga mugamba ati bajja kumuloga bajja be ani bide babagamba ina bakazi banji binde bambu ina bakazi bayitirivu na kwade we pinti akeza ko kubanga yegumya agume ne ti binde ba abakazi ina bayitirivu yaba mugamba tripi wandi bade we muri sample ampula mu kamera anange repisi abasinga bagamba ati ne nyindo ye nti ya geja ya yongida kwa hivu nenyo kubali ya funo uuto nti nyindo ya geja nyonyo haba nabato kumoko mugambo nyinga ripina tito kubanga hazara na jukila ya gamba nti agenda kuba hazara Abalongo kubanga Abalongo abakala agamba nti agala Abalongo bindeba we agala muza jila Abalongo na jukila bindeba mauti gashwini angabala ganti sebo ye ne kusasa nti waduwe chigena maso wakati wabwe gao mani nawe emigambo jitokomuka ku social media z'eggwanga lya Uganda ebise ebisinga oluusi bagamba wali omukati wabula muliro ebyanakazi bwe byasooka kutambula ng'ebyokusaga nga bagamba waapi tacyazaala tyamazina azaala omwana w'obulenzi nebyakusasira abasinga babiyisaamu amaaso abasinga bajja kumala kukkiriza nga kusasira alina olubuto lwa bindeeba abasinga jatandika okubanga bakola ki bakkiriza nga bamaze omulaba nga alina obuto lwa bindeeba gwe linda olave mwabale nyo kubanga muji followinga no kubanga mwasa subscribinga ne munyigane kade stay on YouTube platform repi na fiyo kubanga azaa na repi ayagala Abalongo yeti mwunyanga azada Abalongo subscribe mbebronchi bakala nyo mwela.